enteekateeka eziza Buganda ku ntikko tezisobola kutuukirira okujjako mu abamawulire nga muzitegedde ne muzitegeeza eggwanga. N'olwekyo omulimu gwammwe mukulu nnyo ekyenkanidde awo. Era nze mmanyi ne bw'oyogera ku Uganda eyawamu oba wadde okukyusa embeera za Afrika, naffe tuve mu ttulu bali n'ebyabankuseere tubeere yadde yaddeko. Bwe tutaasoosowaze mawulire tuwedde. Bw'ona olima emmwanyi, bw'ona olima amatooke, abamawulire ne batakubuulira nti ekibuye amatooke galina ebbeeyi, oyinza okubulwa w'ogatunda. Okumanya ebifa mu butale, okumanya ebisobolwa ebivumbuddwa mu nsi, abantu babyeyambe. Awo n'amawulire. N'olwekyo okukyusa ensi kye bayita social and economic transformation mu Lungereza, tosobola kukikola nga tolina bamawulire. Atakimanyi ali mu kyasa ekyayita. N'olwekyo omulimu mukulu nnyo.